Ate ye mwatu omukulu jeno yoweri tipaburu Museveni gweyatumye okubanga atwala obubaka bwe na mabugo ate mukuziika omukulu Dr. Paul Kawanga Semogerere ate omukyalo ono amanyiddwa nga Robina Nabanja byamukalidde ku matama oluvannyuma ate olw'abawagizi bonna aba DP n'abaabaddeyo bonna kw'otadde n'abannupu omuteeka ku nninga PROJOURN Media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nagamba ku mukutu osooka nga n'osubscribinga ate n'onyegana kade no likinga video ate ne tuba nga tweyongerayo ensonga ziba za mawulire naye entumira ku bali e Jordan abali e Qatar abali e Dubai abali e Saudi Arabia ne bagamba nti muli big nnyo era mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli ye omukyala amanyiddwa nga Robina Nabanja yavuddeyo mbukambwe obw'ekitalo bwe yatuuse okuwa speech ate mu mbeera eyo abantu bamutaddeko okuninga bamutaddeko pressure bwe batandise okubanga ate bamubuwinga bwe yavuddeyo ng'ayogera obubaka bwati bwabulwa n'okubanga yabadde alese omusimbi gwa bukadde 20 ebbaasa eyo okubanga awa naddala abafiirwa naye bamulagidde ddala nti byonna byazze akola tebalina kye beetaagirako ddala babuze mutwala misinde abawagizi ababadde ku mukolo ogwo naddala abasinga abali ku saidi ya opposition omukyalo ono mbukambo ewekitalo yavuddeyo n'agamba nti naye lwaki muba mutubuwinga ng'ate naffe tufa abasoose omumakinga sure nti mwogera ne tutabaako na kye tutogera naye ate kati ffe olutuuse okubaako obubaka bwe tuleeta okuva ew'omukulu Tibwabula mutandise otubuwinga kyalagidde ddala nti ebyaddala abantu bakoowu era abantu bakooye naddala abako wadda abantu nga bano aba NRM ye navayo n'agamba omukyala nti fe aba NRM fa abali mu buyinza era byonna mbikole naye ekyo mulina okubanga mukimanyi era ebyo byonna bye mukola tebiina kye bigenda bongerako okujjako okubanga bibalekaawo we muli omukyala ono bw'ati bwe yayogedde n'agamba nti era I pity those shouting at us they can shout and for us we shall rule timujalekana naye nga fa abafuga. So byebyo ebyomukyalo oyo nti Bwabula gweyatumye mu maziika naye nga ffe tuba tukuleetera updates mu mukutu ogwa PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.